mukulembeze waffe owekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni wajje lweza mu mwaka gwe 2015 n'otusuubiza watulaba nga tukute bipande byaffe tukusaba twaga kusisinkana n'oyimirize emmotoka waliwo ze lweza ngoze ku fundraising eyekkanisa elweza n'ogamba ogenda tusisinkana niba nnange okuva ku olwo paka katwayisewo emyaka emeka ffe tukyalina kye tukugasa wate tulina kye tugasa kibiina tekyakomaawo ne maama waffe maama Janet Kataha Museveni nawe kennyinnyini wiiki y'emu n'ojja elweza nawe n'otusuubiza okutusisinkana nawe tewatuukiriza bweyamuubwo tuli banyivu nnyo ku lweyo ensonga Pulezidenti Museveni ayita wano ku luguudo luno era ye kyamaani waffe guno ku luguudo lw'entebe n'asala ng'ava entebe n'agenda n'atuyisako muli awuzi buzi wuuyo agenze okiwulira ffe abavubuka b'e Makindye munisipalite twakukola ki kye twagala mutwanukule oba temukyatwetaaga tufuna ba RDC ab'enjawulo abava mu byalo ebirala ate nga naffe tulina abaffe abali menti okukola okuweereza abantu yandi tulonzeemu naffe ne tufuna nti tulinayo bakyazze gyali tulinayo Ssebaluwa oba gyali tulinayo Ssemagonja oba gyali bwe tusobola okuddukira naffe nga ffe abakibiina kya NRA nitusobola okumugamba nti owange masajja kibiira beetaaga buyambi bwe buti n'asobola okwanguwa saawa zino twetaaga obuyambi bwa pulezidenti service abantu bafune kubanga makisajja kibiira byeyo tetufuna service ya NRM service ya mukulembeze service ya ki tulaba bulabi nti naffe tuli mu ggwanga lino nga tetufuna service za gavumenti kyayiddwa mukama waffe ku lulwo naye ekyo kyonna kyonna tosobola temusobola kiraba abo abakusemberedde abo bakuwabya olina okuddamu ffe abo abakuwabya bo bajja eno okunoonya bululwo bwabwe bajja okunoonya obululu tebanoonya bubwo bajja kukola amanya gaabwe bokka nga bo naye obubwo tebabunoonya naye ffe tubeera mu ground nga tebasobola nakutuuka we bukyanga tubaronda abayitamu abayitamu tebaddanga waffe n'olwekyo pulezidenti pati wa chiamani wange omulungi ffe tukwetaaga ng'ekibiina ng'abavubuka era ffe tulina eddoboozi ly'amaanyi nnyo Makindye Ssaabagabo tulina eddoboozi ddene tulina obululu bwaffe n'olwekyo nze nkusaba nga ffe abakulembeze ba NRM n'abawagizi ba NRM abavubuka bonna boolaba abali wano emabega tukwetaaga ate bano batono kubanga twasobodde kuyitako bano mujje tusooke tuweereze ensonga zaffe naye tukuwadde tukusaba mu bbanga eritali lya wala fuba nnyo mukama waffe otunoonye oba ffe tukunoonye tulagirire we tukusanga buyambe buyambi buwiki embwe otusinkane kubanga otweranye.